Bozi yomukuru, MC Fish, abakuru bano bagende bukunje yone babulira yo it's been a while te babala bako family za batizimanyi the way ziri. Tunonyeza kuono promoter agambi kwa kubanti ya twala abana bano okukola shoot okulu mulimu guno oyo promoter go bayito mukunja atasera tumunonyeza kumubuza what abana bali kuchi before we give you the report ya police actually so kompe ku promoter no bwatu anukude ku nsonge eno abana ba BBS telefina mbaramusiza akabana be bukunja abana be Uganda ne bweru wa Uganda bampito mukunja atasera ndi muimbi wa lugha Fish tutandikirawo okula kwa fish tuagenda ne fish ebukunja nabana balala banji ya the media abantu besibye kucha fish ne nabalala banji betu agenda nako ngatukenze ku shootinga video nayo bizibwa kwajjawo bobuli we batu kanga mu katauni abantu bebo kunjanga babaniriza na byakunywa babaniriza na mwenge kati mwana ne banywa nyone batamira ne berabira nti no bulamu kikulu kati tutuka ku time iyo kukoma we Kampala emoto kaje balimu beba wabya driver bo benyini nga driver bagamba bude bwende ko tulino okudda yobude bwe basasudde bwa wende ko nga bagamba bachi ayagala kugenda actually fish ya gamba bagenda kulya mbizi era ye chaba twala statement je nasembye yo kufuna e chaba twala mukatundu ke bayita kijimba kaliranye ngogwe mu district ye buyikwe ebukunja so nze banso ko kusimbula era nali kimanyi batu sedde Kampala wabula tumai surprise ato kutuka e Kampala nge simu ezinkubirwe ziva mu bantu abalala bali bali bukunja balajana bagamba nti babalese bukunja kati then ngenda okubira driver okubimubuuza nga driver agamba bamuvumye evumye n'abagamba tuddeyo ne bagana mbu bo bakyayagala kumala kulya n'abatwala nga badde dakiika ttaano ngaobudde bugenze driver ke yandesire navuge jeshi navuge motoka najikomyawe Kampala atabana n'abaleke bukunja entambula yali etya nsubira wali ono okubaira responsible entambula yali etya twakozesa motoka bbiri gye nalimu nabo bafishi gye baalimu kati then eyange namu mwalimu abaana abalala era bonna bakomyewo bulungi ewali olina be nalinina teri n'omugwe kubanga nze engeri kesikozesa nnyo bitamiiza be nalinabo nga tonywera motoka bintuntu naye kati nga omanyi wogenda n'abaana ku shuti tojja muwa amateeka omugambe tokola kino tokola kino tokola kiri tokuba naye abeera muntu mukulu emu si fishi muntu mukulu muntu mukulu kati agamba naboozi ge bajjeeyo nga bagamba tubulidde bukunja batuliridde bukunja bebasanze abasezi ebyabasezi mbadde sagala tubigendemu kubanga kijja leetera abantu okulowooza nti bano baabalidde buli tosobola kusanga musezi muganda wange tosobola kusanga musezi ndoba ne gaasi addamu okwogera era alikodinga n'okubira n'abantu amasimu n'obagamba nti kino nakino tekisoboka bw'obasanga tekisoboka embeera ekya omusezi alina amaanyi agagenga ye woba omusanze tosobola era amukiwakanya gye baabulidde yonna tebaabalidde fayini basobola obanga baabuze si buli muntu abaabuze nti abaaliriddwa si buli muntu abuze abanayuganda bakitegere nti baba bamulidde kati lwakuba ba abantu balimu bayasi eri nti kyafulumye nti babulidde bukunja kati buli omu ne waba talina kyakimanyiiko ye agattawo bugasi nti babakoze ki babali kati yo polisi gye baloopye egenda enkubidde yagala okujja okunkwata bo tebatya kubalya we baba bagamba nti balina balidde ate tumanyi omusezemundu tebabalya omusezemundu toleeta osanga omusezi ate nonyumya obumundumundu naawe wanje tonyumya bya mundu ng'omusezi asazeeko thenafonze kyensuubira abo abaana bakyali ku mwenge gwabwe bayinza oba baatamidde ne babaako gye bagudde byabwe amasanyu ge baalimu This is not my first time ogende bukunja ne konvoyi zange kati so embanga teri gwe baali baliriddeyo lwaki bano be baba baliridde be basinga okuwoma Okay, tunonyeza ku omwogezi wa police Fred Enanga n'atutangaza ku bantu bano ya yeah. Katufune eddoboozi ly'omukulu ono.